Abakulembeze n'abatuuze ku kyalo Nsambya Gogonya, munisipaali y'e Makindye, batuuze olukiiko lw'ekyalo mwe bagobeddwa omusawo omutendeke Dr.bamugobye nga mukugumbya amagumba ng'agambibwa okuyisa amaaso mu batuuze banne. N'abakulembeze abatundira kyamuli, buliro bamunenyaako. Olukiiko ono lukubiziddwa ssentebe Mayinja Lutaaya Olando nga Mayinja mwase landiroodi we ateereddwa ku nninga. Annyonnyole lwaki yasenza omuntu ow'ekika kino n'atamwanjula eri kakiiko ka kyalo. Okusindika abantu obuvunaanyizibwa ng'abo badokita ne beesenza ku kyalo kyaffe nga tebaleese bbaluwa gye baba bafudde ekyo wakitandika ddi? Kitegeerekese ng'omusawo ono aliko muliraanwa we Edward Zirawa Muzaale gwe yakubye mu mbuga z'amateeka ng'amulanga okussa bizinensi okumpi n'ekikomera ky'eddwaliro lye wapangisa nga talina bbaluwa emukkiriza okukola ogw'obusuubuzi emanyiddwa nga trading license n'ensonga endala. Dr. Sentongo yantwala mu kkooti nga nvunaana okukola bizinensi nga sirina license. Neezikiriza kuba mu biseera ebyo bya COVID waali tewali bizinensi ekuŋŋaanya bantu ekkirizibwa kukola. Dr. Sentongo aliko n'abatuuze abeegatira mu kibiina ky'okwekulaakulanya bamulumiriza okubalemesa okutuuza enkiiko ewa mmemba munnaabwe Zirawa Muzaale. Tatwagalawo atulemesa buli saawa yatuleetako ne State Council wano ne batwala ebintu byaffe bye tukozesa wano. Na naye ku lwa omumemba omu omupangisa yajja mu kitundu kyaffe kino natumalako emirembe abamu abamu babadde ne ssente. Olukiiko lwetabyemu abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo nga Zirawa Muzaale alombozza ennaku gy'alabidde mu kupangisa okumpi ne Dr. Sentongo. Kyokka essaawa y'emu era nga nzizeemu okwetetenkanya nga State Council empadde ebiragiro ebipya byenyina okugoberera nga bateekawo akayumba olongoose bulungi otandike okukola bizinensi ate essaawa y'emu ndaba samanzimpita mu kkooti. Ssentebe alumiriza nga Dr. ono bw'asusse okuba n'omuntu omunene oluvannyuma lw'abatuuze okumuwa owabiranga mu lukiiko ne bamuyita n'agaana okugendayo ennyonnyoleko. Dokita y'ani, afaanana atya, alabika atya, tumuponye tutya, ekiwandiiko kya RCC yakirabye nga byonna sibikola ki? Ne mugamba tuddemu tuyise ekizindaalo. Dokita akoleki? Nayajje. Landiroodi yeetonze olw'omupangisa we era ng'asanze akaseera akazibu okumuwolereza. Era bawulidde nga neetonda nti omusango gwokka gwe musobola okumuvunaana ano ngeero si wabutambula ki? Ekyo tewakiwulidde era ogwo mugunjire wano bulungi nnyo naye ebikwatagana ku conflict eriwo between omwami ono ne doctor that is out of my olukiiko luyisizza ekiteeso eky'okumugoba ku kyalo era bonna abaddewo ne bakisemba ne bamuwa omwezi gumu gwokka okusengula eddwaliro. Nze mbadde nsaba OC kubanga tulina obulumi obusobola attackinga doctor ntukola mob justice ne tumuja mu kizimbe kya Landiro naye nga tetunakikola saba obukulembeze bututase doctor. Ab'ebyokwerinda basabye batuuze okukuuma emirembe ne basaba akakiiko k'ekyalo okumuwandiikira mu butongole. Ngasamaze kuyita munange jangu nyonyoleko ensonga weti na weti buliza okola ki? Joseph Innocent Senfuma yakisakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.